ayesimbye ku Nubian amala budde bobo oliyo nga wesimbye ku Nubian eri omala budde ne okwekweza mu Stenseni. My God, wacha no. Olaba Bobi Wine akwata bampuga yali bachawa Masaka. Ne tubabaza mu parliament. Nagende yosibanye erira aluwa omusajja gwe yalete ebisade byali musajja mu Lugwala. Nga bali bamuchawa chawadda Lugwala bali yababba ku butida. Abugole bakwata amafulungu ga bagenda kulyango omusajja agawamba. Nga yabakola akoladde ebikolobero. Bobi Wine amukwata n'abalungamye n'abagamba mumuwe alimiride ku nsonga semasonga ne balonda mu Lugwala oyo. How about Bobi Wine is his best friend? Gwachibusa, how about Bobi Wine's best friend? With what influence Bobi Wine in the music industry? Nemu political gundi jali na arena. Ate mukwano gwe. Remember me tell you this now. Dayoza nyobu zambi wa Bobi Wine yakugamba ni amulita mu politics. Ani alaba vision ya Bobi Wine amugamba we simbe we chadondo. Take our answer. If you follow Bobi Wine, gulizo wa those who speeches Bobi Wine mu speech yagamba ani yamugamba bali bavuga. Bava kuba kalaga. Bali banaje bagenda. Ne bayimirako keo ne bava kuba kalaga. Oli nagamba munende asita soko linde ku kifananye ekyo kiraba. Remember me tell this ze kyajukira story. Bobi Wine namugamba njiraba Nubia ne kifananye nkiraba. Namugamba oyo aveyo goddeyo. I think the press was vacant at the same time, don't it? Namugamba kifo kikalu go ino okuddayo la star. Ani agamba Bobi Wine ani amulaga vision into osobola. Kitegeeza kino. Kitegeeza Nubian iliye Don Jazzy wa Bobi Wine tembera basiru. Ye Don Jazzy yaraba vision nagamba rasta wosobola. So omuntu yenna yepanse ku Nubian sawa zine nakawa. To wali jeona mabanja, wali jeona aloni kwa bagenda kukuba emigo to jayo sente za campaign. Wabula te obuli mugezi osobola okulinda mu campaign ogamanze nkavudde mgo. Tesizane Nubian ili tisobola okubeera vice wo ne tuli omusimbi ne toyagala nonjigiriza obuweereza. Yes, right. Nkulamusizaako nnyo kulika obwakeddego mukwano gwange yenna gy'osinza obanga otuuliza bali kwekumira ku Yugi Update TV awo wennyini wetugenda okubanga tutandikira habula gwatanatweyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko obeere nga otweyungako ddala bulungi nnyo abali mu diaspora mbalamusizaako nnyo mwe bali kwekumira ku mayengo gano aga Yugi Update TV yenna gy'osinza okubanga otuuliza naye nga mukulike obwakedde kakati Nubian Lee asijeye enjala era kijja kuba kya buswavu nnyo okubanga abantu b'ennakawa temumulabye obanga temulonze atanaba mutegeera ono munywanyi era nfanfe w'omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyikiddwa nga Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform. So ono munywanyi nfanfe so kitegeeza nti nno byonna ono yayinza okubanga yamentalinga n'omukulembeze waffe okubanga aliko amafuta agonna so temumunyooma mumulabirenga ddala mu kaseera kali abantu b'ennakawa oli ku Yugi Update TV nyongera okujjukiza gwatanatweyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko wakito bagambo subscribinga lisobola okubanga twongeza eddoboozi lino lisobola okubanga lirinkinga ku bantu abawerako naddala mu bino ebiseera ebya 2006 general elections twagala sobola okubeera nga muli beeteefuteefu nga information yonna mugifuna fule nga weeri. Mbagaliza olunaku olulungi tugenda kuba nga tukomawo mweraba.